mukama amubonereze yakoze ekyo. So mbali abalibidena. Oba babadde bameka, oba babadde bameka naye gakikolwa kibi nnyo bannaabwe. Ntiisa ebutikira abatuuze b'okukyalo ku ngubuuzuma ekisengwe mu ggombolola egome mu disitulikiti wa Isubi bagudde ku mulamu gwa Ssemakadaizaaka Omuyizi ku ssomero lya Crane Hill Secondary School nga yattiddwa n'asalibwako omutwe n'ebitundu bye eby'ekyama. Ensi etutwala wa? Kya Ntiisa. Ndiro mwana wa munono omusale nsale chikiri. Omulamu gwa Ssemakadi gusangiddwa mu kirombe kya matofaali nga ogangala mu kitaba ky'omusenge gwamuddwa mu nengo ye. Talina wadaka goye alinga bwe yazaali. Abadde omulamu wasangiddwa emboobo y'ente ng'ezingiriddwa ku olubugo n'ekitundu ky'omuti ku bbali kireetedde abatuuze okulowooza nti bandiba basamizi nga bakoze ekikolwa kino. Asobola okumusala ne balowooza nti n'ateekawo ebyo nga abuzeebuze balowooze nti musawo muganda naye nga abatuuze bategeezezza nti ekitundu kino kisusse okuttirwamu abantu nga kati guno mulundi gwakusatu bukyanguma guno gutandika. Bamujjawo gwe baleetera mu sipeesa ne bamuleeta ne bamuttira awo ali mu jjiini. Bamuleeta bulesi ne bamusuula awo n'omulala era bamuleeta bulesi. Kati n'ono baleese muleete ne bamuleeta ne bamuttira awo. Naye akatu ntusaba poliisi ekateekemu obukuumi. Abamu era bategeeza nti abasamize basuse mu kitundu kino nga basuubira okuba nti bandibanga bye baviiriddeko obutemu bw'ekikula nga kino. Abasawo basuuse abataliiko bibaluwa ekyetaagisa kuteekayo security ey'amaanyi. Ate n'amasanyu gayitiridde nago gatiika okusalako. Akulira poliisi ye Matuga Byondo Henry avumidde ekikolwa kino n'asaba abaka ba Paalamenti okwongera okubaga amateeka mankali ku banywi b'enjaga kuba bandibanga bye bakoze ekikolwa kino. Kye mbadde nsaba kwe kwongera amateeka amagumu ku bantu bano abasawo ab'ekinnansi n'abanywi b'enjaga tusobole okulwanisa ebikolwa nga bino. Omugenzi Ssemakadi yawambiddwa nga adda ku ssomero okuteekateeka akabaga okusinziira ku nnyina Roman Shamimo omutuuze w'e Kazangula nga yavudde awaka ku ssaawa 12 ez'okumakya n'atakomawo. Bo abantu b'ebuziga salama baguddemu ekikangabwa olw'okusingana mutuuze munnabwe nga yagudde mu kinnyina afiiramu nga kigambibwa nti yabadde adduka ng'aliko byabbye. Afudde Kagwa Andrew emyaka 30 nga mutuuze w'e Salama Kyamula nga bamusingayo mu kinnya kya Kazambi. Ono kugwa mu kinnya baabadde bamugoba ne mwana abakubye enduulu olwe yatuuse wano n'abuuka ekikumira abula yatuukidde mu kinnya ekya Kazambi. Ono azuulidde oluvannyuma lw'omusirikale akuuma ekitundu kino yamulabye ng'abuuka ku ssaawa 9 ogw'ekiro. Omusirikale ono tayafaadi bookedde n'atumya ku poliisi ezitukiddemu okujja okuyamba omuntu wabula ng'esanze yafudde dda. Akulira ebyokwerira mu kitundu kino Ssaalongo Mukasa David yakubiriza abantu okomya okusima ebinya ate ne babireka nga tebabibiseeko. Yatwala poliisi y'okusuya n'atukunda Apollo ategeeza nti bagenda kulunyiza amenya ekituufu ekyabaddewo. Poliisi eri mu kunoonyereza kiki kituufu ekyabaddewo kyennyini.